Tulimukadde nga kazibuzibu naye twagala okwebaza Mukama nti ate kadde katukoze bulungi nga famire kubanga tusimba ekyawamu nange kimpadde amaanyi ge mbadde ntadde nnyo ate mu kyaki kati nga tadde nnyo awaka kale neebaza Katonda nti nfunye abaweereza mu nnyumba ab'amaanyi abagenda okugasa ekanisa abagenda okugasa amaka abagenda okugasa eggwanga n'amawanga ate njagala okubategeeza nti Mukama agulumizibwe atulinyisiza ku ddaala kubanga kakati bwe tutuuse abantu bangi abatulaba era abantu mwenna tubaaniriza mu kusinza kwaffe buli we tunaabanga tusinza tujja kusanyuka nga mweyongera okutweyongako okubeera naffe tumanyi nti kaseera katono nnyo tukkiriza Katonda agenda kukyusa embeera tudde mu church awo mujja kuba munyumirwa bulungi mutulaba bulungi ffenna nga tukuŋŋaanye awamu okusinza Mukama era tubaaniriza abantu mwenna abanaabanga batwegattako tubaaniriza mwenna abatwegattako abanaaba batulaba Mukama abakole bulungi ekyaki yo tunaaba tuzeeyo wano tuli waka naye nga tusabira mu kyaki gye bayita Faith Arena Christian Center ye musumba waffe bishop waffe omukulu ye musumba Musula Paul awo enajja nankumbi Kabowa erinnya lya Mukama lyebazibwe nange ndowooza neyanjula nze Magino John nze Magino John nga nsumba ekanisa eya Faith Arena ekiwoko ne wano ndi mu maka gange mu fellowship eyawaka olwa ekirwadde kino ekyajja nga tuli mu kwekuuma era nkubiriza abantu mwenna okulaba nti mwekuuma ebyo gavumenti byetugambye n'abanyabwobulamu byonna bye batukubiriza okukola tunaabe mu ngalo twekuume tubeere bayonjo n'okusaba nga kwe tutadde era temwerabira kusaba kubanga okusaba kwe kusinga byonna okwegayira Katonda agenda kumalawo bino byonna kubanga teri kijja ne kitayita kale neyanziza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama abawenye omukisa obudde buno era nga bulijjo bwe tukuŋŋaana tubeera n'atuwa ekigambo sinze ngenda okuwa ekigambo leero wabula mukyala Magino John mukyala pasita yagenda okutuwa ekigambo katumwanirize nange lumusanyufu okubeera nga nati famire yange oba famire yaffe naffe tuli wamu twegattidde wamu okubeera nga tusinza Mukama Yesu yebazibwe tubeera kubeera nga tuyigayo enyiriri esobola okutwongerera mu lugendo n'okukuzaamu nti amaanyi
ekyandiko kyengenda okusoma sigamba tugamuli okusoose okubeera ng'okiwulira ekyandiko kiwali owuliddeko obakubeera ng'okiwulira omunaana Abaruumi ensula ya munaana abo beganda bakatonda eyanziza okwenyumisa nti bonna abakulembera omwoyo wa Katonda bebaana ensi yali njereere nga yetabudde tabudde n'ekizikiza nga tumambire kuki kuziba naye omwoyo gwa Katonda ne gumambira kungulu kuki ku mazzi tunasomanga ekyandiko ekyo nebuuza omwoyo gwa Katonda yani Katonda ye buli muntu abeera n'omwoyo gumubeera muntu akala tiri omwoyo Katonda abeera ne gumuvaako ne gubeera eri okumamira ku mazzi kandi ekintu tewanyanga nnyo naye neebaza Katonda okulokoka namala okulokoka n'ensomesebwa omwoyo omutukuvu kyeki nentegeera nti Katonda gwe mwoyo era naffe abantu tuli mu mubiri mu mwoyo ne mu mmeme twaffe tuli mu busatu ate tubeera mu mwoyo omwoyo waffe talabika era kufa nti wali muntu alalabeewo ku mwoyo gwe era kitukakasa nti Katonda gyali bagamba nti Katonda mwoyo ddala gyali ngona omwoyo gwe oguli munda mu gw'otagulabangako n'amaaso gano ag'omubiri kyova olaba nga naye Katonda tosobola kumulaba mu maaso gaki ag'omubiri etumala okulokoka na buli muntu yenna akkiriza Mukama waffe Yesu Kristo ekirabo kyaweebwa gwe mwoyo muki omutukuvu era na buli muntu yenna akkiriza n'agamba nti ndokose ekirabo Katonda kyakuwa ye mwoyo we kubanga omwoyo oyo yagenda okuyamba okutegeera ebya Katonda yagenda okuyamba okugoberera oyo gwokoze otya gukkiriza n'okumumanya n'okumutegeera n'alyoka aleeta ekigambo omusajja akatono ono Pawulo omutume ng'atugamba nti ababookaboka bakulembera omwoyo wa Katonda be baana baani ekitegeeza abantu bangi nga bantu ba Katonda naye ate waliwo abaana akale mu baana waliyo abaana naye ng'ate akati bo tebakulemberwa mwoyo wa Katonda ekyo kyakabi bw'oba wakkiriza Yesu Kristo n'olokoka n'ofuna omwoyo omutukuvu ono akati ate buvunaanyizibwa bwange buvunaanyibwangu okubeera ng'ojjula omwoyo omutukuvu oyo omala okumujjula kikwetaagisa okumukkiriza akukulembere Tamaffe yeebazibwe lwaki atukulembera kubanga yamanyi gye tulaga atukulembera kubanga ye kenyini naye Katonda kati nga bw'ogamba nti ndi mwana wa Katonda olina okukulembera omwoyo muki omutukuvu mu nsi muno mulimu emyoja mirungi ebiri waliwo omwoyo wa Katonda waliwo n'omwoyo gw'ensi oba omwoyo gwa Setaani omwoyo guno ogw'ensi gukola gufuga era abantu gubakulembera era ne bagugondera kyeba bakola ebyo ebyensi ate bwe babikola biba Bayibuli nti bya buzaaliranwa bya Setaani era omuntu akulemberwa omwoyo gw'ensi abeera mu mubiri ng'akulemberwa mubiri akati omuntu okubeera nti ekikondera n'okubeera mu mwoyo kubeera mu mubiri bw'otabeera mu mwoyo gwa Katonda obeera mu mwoyo gw'ensi bw'obeera omwoyo gwa Katonda omwoyo wa Katonda oyo akukulembera buli kaseera akukulembera buli gy'ogenda akukulembera buli bw'otuuse omwoyo wa Katonda oyo tugamba nti tuli mu lugendo munange tulina okumugondera naaba ng'akola ki ng'atukulembera kubanga yamanyi Katonda by'ayagala ne by'atayagala kati wobeera nga mu butuufu ajjudde munda mu bulamu bwo kyangu okumugondera akukulembere ebiseera ebisinga ffe tukulembera omwoyo wa Katonda lwaki nga n'ensi tugyagala ate nga ne Katonda tukola ki tumwagala ebiseera ebisinga omwoyo omutukuvu bakugamba nti gwa wano munna ebisaanira kubeerawo n'osigalawo ova ng'oyambadde era ng'ojjudde omwoyo waki wansi
oluusi obeeramu ne by'owuliriza mu matuugo n'obiwa amatuugo n'obiwuliriza naye nga bya mwoyo gwa nsi. Newankubadde oli mwana wa Katonda tagenda kukulembera. Omubiri gugenda kusigala nga gukola ki? Nga gugusika nga gukutwala. Yesu yeebazibwe. Nabagamba nti awo kokka abakulembera omwoyo wa Katonda be baana baki? Ba Katonda. Baana ekinyuma okubeera omwana wa Katonda. Kubanga bw'obeera omwana wa Katonda kitegeeza nti ogenda okumutegeera, ogenda kumufaanana, ogenda okukola by'ayagala, ogenda okuyingira abalala gye batakola ki? Gye batayingira. Ogenda kumanya ebyama abalala bye batakola ki? Bye batamanyi. Ogenda kuwulira abalala bye batakola ki? Bye batawulira. Ogenda kulya abalala bye batakola ki? Bye batalya. Kubanga oli ki? Oli mwana. Kintu kyanjawulo okubeera omwana n'okubeera omukwano yenna yenna. Sobola okubeera mukwano wa Katonda mu ngeri yo, naye okubeera omwana kintu kyanjawulo. Omala kugonda n'ogoberera omwoyo muki? Omwoyo omutukuvu. Yesu yeebazibwe. Olunyiriri oluddako olwa 15. Kubanga temwaweebwa nate omwoyo gwa buddu okutya, naye mwaweebwa omwoyo okufuuka ki? Yesu yeebazibwe. Kubanga temwaweebwa nate omwoyo gwa buddu okutya, naye mwaweebwa omwoyo w'okufuuka abaana atukaabya nti Abba Kitaffe. Amiina. Ekyalabo kaba kintu kyanjawulo nnyo kubanga oba obadde tokirina. Twaweebwa ekintu eky'omuwendo ennyo ye mwoyo muki? Tukuvu. Katonda ku lubereberye yatuwa emicungwa, yaduwa ffene, yatuwa buli kintu kyonna kyonna omukyenyiza okweyagala nakyo. Engoye, emmotoka, kintu kimu omuntu kyalina. Nosobola okubeera ng'obirina ebyo naye nga tulina mwoyo wani? Wa Katonda. Naye kasi okkiriza Yesu Kristo oweebwa omwoyo omutukuvu. Kati omwoyo omutukuvu gwe twaweebwa, Bayibuli etugambye titwaweebwa nate mwoyo oli wakutufuula abaddu, naye twaweebwa mwoyo ow'okutufuula abaki? Abaana ba Katonda. Nti kubanga omuntu omuddu buli kaseera tambulira mukola ki? Mu kutya. Omwana akola kino nanyiga, omwana akola kino munnange, oba takkirize, oba yansembereza ddala, oba agenda kungoba. Mukama waffe yeebaze. Naye kubanga oli mwana tolina kyoyinza kwekengera, tolina kyoyinza kutya. Owulira ng'oli mugulokole, owulira nga wooli we watuufu, owulira nga walokoka wamala, owulira kubanga oli mwana wa Katonda ojja kuba mulungi. Tolina kutya kwonna kwonna. Oba bannange naalemererwa, oba bannange nange ndizimba ku kayumba, oba nange ndifumbirwa, oba nange ndizaala ku mwana. Yenze bannange oba naabeerawo nti omwaka ogujja yo COVID azze oba tunaabeerawo tutya. Ye bannange omulimu gwange ddala gunaabeerawo. Kubanga tuli baana ba Katonda nga tulina omwoyo wa Katonda mu ffe atukulembera tubuulira ekituufu. Akugamba nti oli bulungi, akugamba nti oli w'amaanyi, akugamba nti omulwadde gamba nti ndi muki? Mulamu. Ogamba nti nja kusobola. Tugamba nti era n'embeera tujja kugikola ki? Tujja kugiwangula, tujja kugiyitamu. Tukimayira ddala nti Katonda ali ku ludda lwaki? Lwaffe. Ali wamu naffe. Tewali mbeera egenda tukola ki? Kutuwangula. Omwoyo buli kaseera abeera akugumya ng'omwana wa Katonda. Omwoyo wa Katonda abeera atuzaamu ki? Amaanyi. Atuterabula ye mulabe waffe ye Setaani. Era bw'otobeera mu mwoyo wa Katonda ono ky'oba olaba okutya kukola ki? Kujjira. Ne kwagala okumalawo. Okutya kujja kubanga nawe owuliriza omubiri. Nga Peetero bwe yali amalidde ogenda otambula ayingire mu lyato wali Mukama waffe Yesu Kristo n'obuvumu ng'akulembera omwoyo waki? Wa Katonda. Naye bwe yatunuulira n'amayengo n'atunuulira ensi y'ennyanja bw'eti n'atya. N'atandika okutya amangu ago n'atandika okweddika. Kubanga azze mu buntu, azze mu buzaaliranwa, azze mu magezi ag'obuntu obuntu agatya. Naye wali mu kusooka yali mu mwoyo wa Katonda. Kubanga omwoyo wa Katonda yekka yawangula buli mbeera eneetwetoolodde. Omwoyo wa Katonda talina kintu kimulema. Omwoyo wa Katonda ayita mu muliro.
omwoyo wa katonda ayingira watali kkubo. Omwoyo wa katonda mu nnyumba eriwo kyuggalawo obwonabona amadirisa n'emiryango yakola ki? Ayingira. Kubanga ki? Mwoyo. Yesu yeebazibwe. Awatali mwoyo wa katonda kyova obeera mu kutya. Naye njagala okutegeeza nti kuba omwoyo wa katonda tetugenda kuddamu kutya. Yesu yeebazibwe. Mwoyo atukaabya n'okutukaabya nti Abba Kitaffe, kitegeeza n'omutima wo gutusa okukkiriziganya n'omwoyo ali mu ggwe, toli mwana waani? Wa Katonda. Kyova oyogera ebigambo nga bigulumiza Katonda. Kyova oyogera ebigambo byonna by'oyogera bonna gw'oli nga biyimusa Mukama. Kyova oyogera ebigambo naye nga bizzaamu amaanyi. Kyova oyogera ebigambo nga bakuwulidde ebibaleetera ekisa. Era bw'oyogera ebigambo mu kkubo nabo bwe batuuka Mukama wafe abalese ne balyoka bagamba naawe obwina emitima gitutyemuka obwina tuwulira bulala bananga badde Mukama waffe. Yesu yeebazibwe. Omwoyo wa Katonda yekka yatuleetera okwekakasa. Omwoyo wa Katonda yatuleetera obulamuizaawo. Omwoyo wa Katonda yatutwala ku ddala ki? Eddala. Mukama waffe yeebazibwe. Kubanga atufuula ki? Baana. Anaawulira mu kaseera kano kennyini owulira mu butuufu omwoyo wa Katonda muggwako akasanga oli mwana wa Katonda. Tosobola kuddamu kutya. Tosobola kuddamu okweraliikira mbeera ya mu maaso. Abamu muli wano naye nga muli bayizi. Okwebuuza bannange oba tukola tutya? Oba tulikiriba tutya tuddeyo ku ssomero? Oba bannange omwaka gutufudde? Gamba nti Mukama Katonda ajja kutemawo ekkubo, ajja kutondawo embeera, agenda kutuyamba, agenda kutuwanguza, kubanga amalawo okukola ki? Okutya. Yesu yeebazibwe. Omwoyo ogusemba ennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba Katonda. Musanvu. Naye bwe tuli abaana era tuli basika, abasika ba Katonda era abasikira awamu ne Kristo. Omwoyo wa Katonda ate okubeera nga atudde mu ffe. Ffenna abali wano tukkiriza omwoyo wa Katonda atule mu ffe. Mu kubanga omwoyo oyo watula mu ffe era tukakasa nti tuli baana baani? Katonda. Buli bw'obeera bwonna weenyumiriza kubanga ali mwana wa Katonda. Bw'oba onyimbanga ennyimbaga za Yesu babeera bakusinkana tosobola kwekanga nakubivaako n'ogamba owaayi banampulira. Kubanga oli mwana wa Katonda. Bw'ogamba nti haleluya owulira obuwanguzi ddala kubanga oli mwana waani? Wa Katonda. Bw'oba osinze owulira essanyu eritali lya ku nsi kuno lya ssente lya ffeeza kubanga oli mwana waani? Wa Katonda. Oyimba kitaawo. Weegase ku ggye eriri ery'omuki? Ery'omu ggulu. Okusinza kyekuva ku kuwoomera. Etteero kye liba likuwoomera. Bayibuli egamba etteero liwooma. Kubanga oli mwana wa Katonda era n'okulanga obulamu bw'omwoyo bunyuma. Omuntu ow'omubiri nanyumirwa bya mwoyo. Nze n'ebintu eby'omwoyo binne ng'omuntu alonde ku njiri etransforming ebyomu era okulaba abantu nga basitukawo maze okubeera transformed ng'owulira eyagala Katonda engeri bayambalamu ne bakola ebintu obulaga ddala mu butuufu oliwo ekisoomozwa munda mu mutima gw'ekisiikuuka. Lwaki bali bakola by'omuntu eby'omwoyo gw'ensi. Naawe omwoyo wa Katonda akutwala buziba ne weerabira omubiri guno, ne weerabira ssente ziwalese mu nnyumba, ne weerabira ebizibu ebibadde bikwetoolodde, ne weerabira amabanja agakuliko, ne weerabira ebisoomooza bino byonna eby'ensi, n'obulamu otuuse maaso ga kitaawo. Yesu yeebazibwe. Nti kuba omwoyo wa Katonda oyo yennyini nti atukakasa nti tuli basika. Abasika wamu naani? Ne Katonda. Yesu yeebazibwe. Na buli muntu yenna yalokoka nga waweebwa omwoyo omutukuvu olina obusika ne Katonda. Obusika obwo bwe twogerako tebutandika ng'omaze kufa. Butandika olunaku lwa leero. Butandika mu kaseera ak'obeera weka nga toli muntu akulaba. N'otandika okwetwalira obusika obwo. Abalanga balina ebigambo ebakugamba bikusikiriza. Naye nga mwana muggo ogamba nti ze ndi mwana Katonda sijja bikolera. Nga oli mwana wa Katonda. Omwoyo wakugamba buli kiseera nti gwe ne Katonda. I am God. I am a child of God. I depend on God. I am His. I am His own.
Haleluya. Omwoyo wa Katonda wa bbeeyi mu bulamu bwaffe. N'okasuka abantu nga tolina nusu n'emu. N'olina byakwambala byonna. N'omwoyo wa Katonda agambye nti abalina omwoyo wa Katonda. Nti okabe baana ba Katonda, bakulembera omwoyo wa Katonda mu baana ba Katonda. Naawe w'otuusa Omwoyo Omutukuvu agenda kukulembera. Agenda okugamba omwana omuto esobola okugamba. Agenda okulaga amaaso g'abalala tegasobola kulaba. Yesu yeebazibwe. Mwetaaga okuyenyanira ekigambo ky'oyita Omwoyo Omutukuvu mu bulamu bwo. Yesu yeebazibwe. Mmwe abavubuka mwetaaga Omwoyo Omutukuvu. Awatali Mwoyo Omutukuvu temugenda kuwangula nsi eno. Kubanga eyawangula ensi eno okuva ku lubereberye akolera mu mubiri. Naye tasobola kuyinza muwala wa mwoyo. Tasobola kuwangula muvubuka wa mwoyo. Omwoyo wa Katonda n'ekigambo kya Katonda byegasse wamu. Omwoyo wa Katonda akolera mu Bayibuli ebigambo by'osomye by'olina munda mu mutima gwo. Si Bayibuli eno gy'olina nti mulaba nnungi kanteeke mutwetwe aneebaka emizimu gitye nedda. Sitaani ate ekigambo ekiri munda mu mutima gwo. Era bw'obeera Bayibuli egamba nti anaatujjukizanga. Akujjukiza by'owandiikibwa bwe wali osomyeko bye wali owulidde. Takujjukiza masitoore. Twagala nnyo masitoore. Naye njagala kutegeeza nti Omwoyo Omutukuvu akutegeeza ekigambo kya Katonda n'akujjukiza tojjukira nga kyawandiikibwa bwe kiti. N'oba mwana muto ng'oli wa Sunday school. Omwoyo Omutukuvu akujjukiza mu mbeera. Akujjukiza wakati mu masanyu. Akujjukiza wakati mu maziga. Akujjukiza wakati mu kutya. Akujjukiza wakati mu kweraliikirira. Akujjukiza wakati mu kubonaabona. Akujjukiza wakati mu kugwamu ki ssuubi. Akusindikira ekyandiko wakiri ekimu nti abalindirira Mukama balizibwa mu maanyi mu ggwanga ki ng'envungu. Balitumbiira. N'agamba nti abavubuka balikoowa lidduka ne bakoowa. Naye abalindirira Mukama tebalikola ki? Tebalikoowa. Yesu yeebazibwe. Bino ogamba nti ebikyasoboka. Mukama ye alina ekikola ki? Ekiddako eky'omu maaso, eky'obulamu bwo, eky'obuweereza bwo. Tyafyukyali. Yesu yeebazibwe. Tukkirize tukulemberwe omwoyo wani wa Katonda. Bannange tebagula mugule. Omwoyo wa Katonda buli muntu yenna yalokoka awulina. Naye waliwo okumuyaayaanira. Omala okumuyaayaanira n'osoma ekigambo kya Katonda n'osinza n'osaba. Abeera munda mu mutima gwo ne weeyongerako kuva ku ddala limu otuuka ku ddala ki? Ddala. Bityo bisembereza Omwoyo Omutukuvu ogwo. Tuyaayaane okujjula Omwoyo Omutukuvu nga mu bulamu bwaffe. Yesu yeebazibwe. Kumwe tufe abasinza, okugulumiza, okuwa ekitiibwa. Obaza n'ekigambo kyo Mukama ekiramu. Ekitugambye nti abo bonna bakulembera Omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Kati Omwoyo Omutukuvu nkwegayirira okukeema sekati gaffe. Maamira emitima gyaffe. Maamira amagezi gaffe. Maamira endowooza zaffe. Omwoyo Omutukuvu buli mukazi, buli muwala, buli mulenzi awulira ebigambo bino okufuna enjawulo omunda mu mutima gwe. Omwoyo Omutukuvu yingira buziba munda mitima gyaffe. Okyuse obulamu bwaffe. Okyuse endowooza zaffe. Tuleme okusigala kyekimu. Omwoyo Omutukuvu nkwaniriza. Omwoyo Omutukuvu nkukaabya endowooza zaffe. Yingira buziba mu kutegeera kwaffe. Okole wamu naffe. Okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe omutukuvu tusabire. Twebaza Katonda olwa kigambo ky'etunyigidde. Tweyabuziza nnyo mpozi kyenjagala okununzika nakyo oba okukkatiriza. Tunula eno mu kamera. Akaseera ke tulimu kaseera akazibu. Abali mu mayumba batalina kyakulya. Abali mu mbeera ez'enjawulo. Naye teriwo buyambi bulala bwonna kubanga ne gavumenti nayo tesobola. Naye amazima gali nti wonna w'oli mu mbeera ekukutte, mu mbeera gy'oyitamu, awo w'oli wennyini oba oli mu nnyumba oba oli luddawa oba oli luddawa, wonna embeera eno gye yakukwatira beera ng'okoowoola Mukama. Oba ekirwadde okirina nga baakuteeka mu kantiini eyo gy'oli nga bakujjanjaba, beera ng'okoowoola Omwoyo Omutukuvu. Yalina ekyokuddamu ekisinga ekyabalala.
era oyo yekka yasobola okukubudaabuda kubanga yatubudaabuda. Bayibuli egamba nti oyo yekanfata yekka abaana b'abantu bagezaako okubudaabuda tebasobola. Naye ye newajja omuntu n'akukwata ku mubiri bwati naye ye ajja n'anyiga ekiwundu, ajja n'awonya ekiwundu, awo wenyini awali obulumi wayingira mu mutima gw'omunda ebuziba n'aleeta essuubi n'akomyawo essanyu kwiga n'owulira ng'oli ng'afunye ekyoyagala naye ng'ate tonakifuna n'akuwa obuvumu nti ekyogenda kifuna. Omwoyo Mutukuvu oyo. Kale twagala okwebaza Katonda olw'ekigambo ekyo, era mwena abatuwuliriza era abatulaba mukoole Omwoyo Mutukuvu ajja kubanga atuyamba era ajja tuyisaawo era ajja tuwanguza kubanga yamanyi buli ekiddako, yamanyi buli kye twagala. Mu kaseera kano ka tusabe. Katonda omuyinza ebintu byonna, nsabira buli abatuwulira, buli abatulaba, buli bonna abagenda okweyongerako, Omwoyo wa Mukama leka okutule buli kikoligo ekibadde kisibye. Waliwo abasibiddwa emizimu, waliwo abasobeddwa n'enjala, waliwo abasobeddwa n'obwavu, waliwo abasobeddwa olw'abaami babaleseewo, waliwo abasobeddwa abafiiriddwa abaagalwa baabwe, waliwo abasobeddwa mu mbeera ezitali zimu. Naye Omwoyo Mutukuvu bw'asobola okunyiga ebiwundu, bw'asobola okubudaabuda kaakano buli muntu mu mbeera gy'ayitamu. Katonda wange omuwe essanyu n'essuubi. Nteekebwadde nga kivuddewo ne Katonda asigala nga wali. Era ensonga lwaki Bayibuli egambye nti oyo yatukaabya nti Abba Kitaffe, kubanga bakitaffe ab'ensi eno batulekawo, ensimbi zitulekawo, obugagga butulekawo, bizinesi kaakati zizino zazingamye olw'ekirwadde ziringa ezituleseewo, newankubadde ng'abamu abazirina n'abatazirina kati tufaanana, naye waliwo asigalawo atakuleka. Y'oyo Katonda waffe eyakutonda. Era ensonga lwaki omwoyo ono gw'ayita, kuba ye yalina obugagga obw'ensi, yalina obugagga obutaggwaawo, yalina buli kimu kyonna mu buli mbeera yasobola okuyamba. Kyeva agambye nti oyo atukaabya munda muffe nti Abba Kitaffe. Katonda wange yongera Mukama okusisinkana abantu mu nsi yonna mu mbeera eno ey'ekirwadde nga kikyabuzeeko n'eddagala, nga kikaabya abagezi, nga kikaabya abakulu, nga kikaabya bakabaka, kikaabya abapulezidenti, kikaabya abakwini, kikaabya baani bonna n'abasawo bennyini abadokita abakenkufu. Tulaba nga bafudde, nga babaziika, nga basobeddwa. Naye ekyokuddamu Omwoyo Mutukuvu gw'oba okireeta kaakano. Era Katonda waffe gw'oba oyamba ensi yonna mu budde buno bwe tulimu, gw'oba osisinkana abo bonna Mukama abatalina ssuubi, abaweddemu essuubi, abasuubira okufa, abasuubira okwetuga, abasuubira okunywa obutwa. Omwoyo Mutukuvu azeemu amaanyi nti kino ekikutte kigenda kuta, kino ekisibye kigenda kuta. Obudde bwe buziba bukya, Katonda wange teri kijja ne kitayita, buli kintu kijja kutuuka mu nkomenkerezo yaakyo. Era obudde bujja kukya, era tujja kufuna emirembe, era tujja kusanyuka. Wabula ngukowola okudda eri Mukama. Ita Omwoyo Mutukuvu nga weenenya, ita Omwoyo Mutukuvu nga weenenya, kubanga twasobya eri Katonda, twayonoona Katonda, tetwasinza muwene mu mazima, tetwakkiriza kulungamizibwa Mwoyo Mutukuvu. Naye beera ng'omuyita ajja akuyambe, akulungame mu kusaba, akulungame mu kusinza, akulungame mu kusoma Bayibuli, akulungame mu byokola byonna. Katonda waffe njagala okwebaza olw'ekigambo kyo kubanga kikozi era Mukama kiwonya. Weebale Mukama. Ekitiibwa n'ettendo twagala okikuddiza okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amen. Mukama abawe omukisa mwenna abakole bulungi abasanyuse.